faux. Voilà, vidéo, on va regarder tout le monde à cause de la vie, on va voir, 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 on tulekerawo kuchiteka ku miaka omuntu jamaze chichicha akoze kumanga tubayina kibasobola kulaga kumanga ajja kugamba mtu nenyeza miaka mtu nenyeza bakolede nete tulababye bakoze osanye zono gundi yaze yakajana yola mu mulimo gunduka guti buli chimu gunduka buli chako lola bakileta ke chama nyina yabantu bamaze mu parliament mfuto tetu abache bakola. Kale kale tuwe anziza minali katuwe kubalala chance. Na yenga chance, ebitu bigamba bwe ebitu banda Uganda. Tetu ina kwe tugenda kunenyeza miaka jamaze. Abantu betu banenyeza bichi bye bakoze. Ye point. Kubanga tulese na bavubuka ni batu kule vye chisibu. Na buba anji. Kate chikuru si cha mavubuko ba mkande. Chikuru chichi choko la. Ye point kubanga abantu bajja kuddawo batandika okwekwasa mtu nenya lwa miaka omukadde simanyita kola bwati ne Museveni yennyini omunenya lw'ebyo byatakoze na byakoze bibi usigidde na yawugula olutalo luno n'aluzza mu bino bagalana lwakuba ndi munalwanda simanyi bawala na banalwanda n'aluzza mu mawanga usigidde ekikulu kiki kyakoze. Kumanga jakube lete vyo kwe kwasa, wali womu kulembeze weli, ye nga abadewe banga liyona. Ingo weli abadewe banga liyona. Ako zechi, cheche singo mkulu. Ndiya makulembeze karibazi babadeko ndiye. Ni uko zechi, chichechi liya ucho koze. Gwejango chitu nyonyole, titu koze chino na chino na chino na chino. Te wali chema kunyonyola. Babira mkwe kwasa, kwe kwasa. Babira mkwe yugeza, kwe yugeza. Kukutugumbula bantu, kubasende yaba na Uganda. Kukwegamba. Na mboze tubazuku sa ababaka bafe ketujja kwesiba nnyo kuba NRM abatali bafe naye mwe mugamba muli bafe naye mwe abafe ababaka bonna tetutaliza mubaka yenna usigidde muzukuke abantu mubabulire nti tewali kigenda kuyita mu parliament okujja kunga bannayuganda besitukidde mujje mwenna mukole statement ng'efaanagana mwenna bajowero sinyoni mujje muyimirire mugambe bannaye bannayuganda tukirize tugane tewali woche tugenda kusobola kukola mu parliament okujja kunga bana Uganda mwesi tukide ne tukimanyi bulungi nti Museveni tasobola bakiriza kukola statement ye buli omwa ina platform jamu ku TikTok yo ogambe bana Uganda musituke tewali chemugenda kutu chetugenda kutuka ku mu parliament kubanga teri yo chiita mu parliament ngate chiri mu favor za Museveni mujje mu kigambe bana Uganda eno bana Uganda bakitegere nti bibayi nokwesi tukira mu okwerwanirira. Yes, ni mugenda ne mulimba limba abantu mwate tugenda kubigana mugenda bigana wa nze mwenamba inako obuzibu temukoze chimala olamanzira ku mwana wana akwate simu ye ali mu kalumuke ne data uwe ne mugambo ze mu diversion nga wanu waliwe bigenda maso twe tulwanirya gwanga lya fozi wanu na ina akuuliriza na akugama nokugama nsonyiwa nadda ku mulamwa na yimu abasasulwa ne sente milioni ana. Nofuna zaala wensi, nofuna bichi, buli wotegena mu parliament ofuna. Mujimu buli leba na Uganda, nze nchimanyi, I challenge you. Wabereyo wa member wa parliament, wabereyo wa kule statement, ifana gana buwetu. Muna yente, iba na Uganda, tie, chitufu chiri ndi parliament, itewali chigenda, chetugenda kusobola kukuziza. Muina kusituka kweru anako, I challenge you. Musituke kale mujimu chogere. Mugenda kukakasa nti bana basajja bakolera Museveni byaddala ene challenge nga babaka ba parliament mwenna muveeyo mugambe bana Uganda kitufu ebintu bino webijja mu parliament bigenda kuyita kubanga kitufu temuyina kyemusobola kukola yo Anita Among ye member ye speaker wa parliament mba challenge nga mwenna muveeyo mukole statement eyo ndibandaye mwatu londa ndiye na ye kitufu tewali wochi sobola yita mu parliament ya Museveni ngate chiri mu favor ze temusola kukola statement ye Museveni tabakiriza jikola ayagala mu udisa abantu mu balimbe limbe ti muli mu parliament mu balwanirira bwe chiri
Bwechiri nze mba challenge inga babaka ba parliament mwe na. Abo position ya wenare mbo tubareke. Kubanga bali yeribe ba. Uridi uwele wenare mbo ba mwono onye. Na ye mwabe futu. Abeli imbika musaidi yoku kulachi. Yoku yobutukirivu. Yoku laganti muri mkuluwanyi sachibi. Muyimirire. Muja. Mubolire ba na Uganda nti dala chitufu. Kubanga ge mazima. Tugenda gezaako okukola kye tukola naye bannayuganda muyina kitegeera tetuyina maanyi eno muyina okusituka mwerwanirire njagala ababaka ba parliament bajje babyogere nze tulaba nti ako ka statement katono tosobola kasanga mu babaka ba parliament bawera 20 abeni yupi nkubulira tukalaba nti katono nnyo nti bannaye bannayuganda nti ye eno mu parliament tetuyina kye tugenda kukola yo musituke muje mwerwani musituke mwerwani lile teri iyo chigenda kuyita tola nti ka statement katono nyo mba challenge nga muje mukakole ogenda kukakasa mugenda kakasa kubanga atege mazima mugenda kakasa abantu abo banali kana akantu obukiba kyetaagisa omuntu akasale namu njagala omubaka wa parliament owa opposition muje kuzi social media teweta gana biyo gedila mu parliament jangu ku social media yo obagambe ba na Uganda mulaba nti ye tulima baka ba parliament nti ye na ye mu parliament tewaliyo chisobola kuyita na techiri mu favor za mu seven gano ge mazima muje muchogere teri ya inza kuchogera okumanya politics munene tokalaba nti ka statement katono tokalaba nti katono nyo tokalaba nti gei mazima ugalaba ngamba tonu. Tebasobola kogere. Kubanga Museveni ako ka statement taka agalaba kogere. Atwagala fe tukiririza mu bakulembeze nti batulwanirira. Atwagala tuliba NUP, so si people power. Atwagala atatayagala tweyogerere. Ayagala mbutu tubigamba babaka babaka bebaba babitogerera. Tubigambe bakansala bebaba babitogerera. Tugamba babaka bebaba batulwanira. Byayagala. Tasobola tayinza kukiri tasobola wabereyo kano ka statement katono ngena nakadda mwenja wabereyo memba ba parliament baveyo baje bagambe bana Uganda nzo mubaka wa parliament oweji ndi ndiye ekitufu kiri ndi ebiteeka babirese ndiye tugenda gezaako ogwaffe gwe tugezaako naye mu kitegeere tewaliyo kintu kye tusobola kutangira nechigana mu parliament yao nga tekiri mu favor za Museveni buli ekiri mu favor za Museveni chonna chikola chiita mujangu mu byogere temusobola iyo statement temusobola jifurumya bana Uganda si siri kubabaka pa parliament nzu kusamwe bana Uganda maso mwe benzu kusama maso njagala babaka omubaka wamwe mugene kalaba ndi mu statement bwao mubagame ndiatu wena bawa akalulu. Muje mubulire ba na Uganda ndi bebaino kwelu anirira. Mparlamenti teri yo chigenda kuvayo. Mugenda kulaba Museveni yani. Mugenda kumanya njite muhina yo bamwe. Mugenda kuchitegera. Eyo statement mujiraba. Oh. Ezu kusaba na Uganda. Owesi wabu nabono kuhujia mba kulembeze nga Museveni ya yagalaba na Uganda baku nganile ku mba abe kakuto omubaka wawe yono abe machinye omubaka wawe yono abe jindi omubaka wawe yono kati abaya yagala mwena mubeirao omubaka wa mwenga jaba gama janti tulieyo tuluwana tuluwanye nyo tuluwana tuluwani dira ezo ze statement za yagala minali agambe yewe kakubo kati mugendegendo ogambe baba abakulembeze bamwabeyo baje bachogere ojja kukakasa bakansala baje babyogere nti banange nti mulaba ndiye eno musite kaso ndiye tewali kintu kye tusobola kuyisa nga tekiri mu favor za Museveni baje babyogere tali basobola byogere ebyo tebasobola atenga kiwe kiri baje babulira abantu amazima twetaaga amazima kalabanga kukusaga danto genda maso assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mukama mulungi ekiseera kyonna mukwano gwange bino byoyogera tobyogedde kati
Ovu dema begango vyogera wabula buli lunaku. Oina fashion impya jo vyogeramu. Mm. Kwe webuze oba gwategere empola kwa mukirasi mubamu abakwate empola. Mm. Nabakwata amangu ate nabakwata oluvanyuma lwa wiki ngeyiseewo. Mm. Kwe webuze lwaki memba parliament waba kamala okumula izanti ai swear to serve my people. Wabawo wali banka manager nga muyindi ku parliament kwenyini banka zonna ziri mu Uganda ne zivayo wali nga zisindise ba manager bazo kugabaloni. Mm. Banka zikolerani teri member wa parliament asobola kuvayo I challenge. Mm. Asobola kuvayo kabe councilor LC3. Mm. Navayo ku platform ye na agamba baganda bangi tewali kiteso kye tusobola kuyita nga kiri ku favor of a Ugandan okuleka favor of the government of the dictator. Teri ayinza kyogera ekyo. Oba yeetadde muguwa mu bulago bagenda kuttula amabanja olaba n'abaali ba former MP ngenda kuwa MP wa Kawempe North tasobola kuvaayo sawa zino nakugamba tewali kye tusobola teesa mu parliament nekiyita nga tekiri ku favor of Museveni essomero baba balitutte. Bali mu mabanja. Muba challenging ngencya. Muba challenging ngebo. Akawairo namba munana. Mm. Akatundu tano constitution ya Uganda kagama member wa parliament talibera. Mm. Akasi. Mm. Aina kubera kusavinga bantu be. Bana Uganda. Mm. Nababimanyi. Genda mba. Na member wa parliament. Nafuka minister of education. Na yasinga masomera agebei. Mm. Uganda yona. Mm. Agenda kubalancing ati ya bintu atani Caribbean basis. Mm. Masomero gafune. Ebe nji kilize bitufu. Mm. Esawa zino wakula gira. Nte somero wake nateka huko mbalu zari. Esomero ino kuwa bulimwana ino kuena neje samiriki. Neje fumbe. Mm. Ama tagaba turi de. Bana Uganda tebacha agagula. Mm. Economic sabotage. Ama jiba agaji yako nkoko vazi wamba. Vazi runda. Ama jiga baturi de. Katolo waga la kompalu zari muna Uganda agula maji. Mm. Beba ino subu za maji. Beba ino gatunda. Muna Uganda zukuka. Ize kisense chakula nyisenda mwasi wachi wagamba. Tokiri zanga muna biya bufuzo kutegerera. They have a short term goal. Gena maso. You are a revolutionarist. Mm. Oli kumusine kwa people power, our power. Omusindo kwa kwa kumokulabi lako, okulabi kako kumulembe kwa kabaka yeka. Mm. Esawa zino chitawanya Museveni. Mm. Yari tamanyi. Nti wali uo sobolo kuvayo muta sobolo kuzuku saka antu wako wakari mkonstitution ya Uganda. Nti people power, power belongs power, to people. Power. Mm. Bana Uganda wachite mutegera. Echo wasila wachiva gamba ku platformu kuno. Mm. Neva kugamba mkwano gwange munabia ufuzi yena is a polyphene bag. Empewo jefu wajada. Mm. Watuva yune tuwa gamba mazima nga muga tolumba pa member wa pabali ya manti ya fedi tomulumba chi ori ya soma waloya. Mm. Agenza wole leza wa sive mbu member wa pabali ya manti ya fedi wako zenyo. Mm. Tegera okugwe mulimu kwe ya soma neva yondage practical cha zakora mkonstitusu wenseye. Mm. Kasasi la jude mchivuga Kampala iwe member of parliament. Mm. Ule mbeo dino chogirako. Kwanza bakulembe abakliniinge chivuga Kampala. Mm. Bakomplaininze bamachinze tubanje myeze na chigono cha sinema ati sakaba mugobye tubade tumanje myeze na member wa parliament wali of the economic no chigamba bakozi ndi mwategede ne tunachitesa mu parliament techigenda yita bali beyitegerera wali of the no chikola. Ugandans wake up. E yachawo kumanya yachawo kuiga. If you don't know okufubu tuke misinde chikumi si chivi obuzibu bwakuyita wosula. Mm. Kwe kuokulota. Okulota tekwali badde bukubi ne obuzibu kuzuka ngo yono nye kubuliri. Mm. Na Uganda nsaba otegere. Nsaba otegere nti luno lutalo tuina dugazi ya tutya. Buli member wa parliament wa buli munabi wa bufuzi atakoze cha inakola. It's not worthy to be called a member of parliament. Seba tuita kanyola. Mm. Timanyola mubitegera. Yeah. Mm. Tise kasiba viva gamba. Mwene muja mumwe wa mwagalo kunyumirwa. Mm. Mwene muja mumwe wa mwagalo gazia. Nenga temute gede chinyusi. Chansonga chaba gambi. Mm. Wakugama nti ah ah. Neda. Mpuga is not the main issue. Buli member wa parliament ya atakoze. Tali wate kuhiti wa member wa parliament. Weno tuwala chiri. Ya gambi mpuga si main issue. Njaga ratu tegeri. Ye ya soko kubagamba mpuga mubi. Mm.